Nnyinimu waataba ebikere bikajjala. Kabaka agobye bumala ensonzi zeekunya, akamwenyu keefuza amatama okweyuza, ng'amaaso galabye ku bbafu omwagalwa. Akutwala ekira nti osiima ozuukuse, baakutwala jjuuzi ffenno tetwamanya, okunoonya mu mbiri wonna buteerere, twakuba kerere gye wadda batubuulire. Emitima gyasengukira eyo mu Namibia, ng'emmeme weesula obulumi bwabula, kumbe nga ddunda atulaba bwe tunyolwa. Amaloboozi g'abantu bosiri geevuma, okubongoota kw'ababula tebeebaka, wabula muffe bwe mubaamu empisa be zaabula, gusinze bbaffe eddembe tetwakuwa, nga tufaananye bukoko ffenna ne tweruma. Abakyakula abatokko n'abakaddiye, taata gwali mukwano nga gwe gubataayiza, essuubi likomyewo erifa abantu bo. Tubadde tuli awo endulu n'evuga, okukyusa ensingo okuggwa n'endaba, ng'akasukanyiridde ebitagambika, okusingako ku mulundi guli ogwayita. Wembadde ejjejjerebu n'enkuba beene ng'akagabo kaziina gyawuluguma nti abange mugyebala endulu n'evuga. Obuganda buladde bbaffe Uluguma, gwe Mwenyango Ssaabasajja wa kuno, Sseggwanga yoka mu mpanga za kuno, abaweereza abo bonna ddadi beebale, baata abasawo kyendibawa kyambula, ne Kyasankwa ati abeezi tumulisiza, yeebale taganyizza kyoto kuzikira. Ye ng'otebuse nnyo ddunda tumwebaza, kale olabye ddadi essaala bwe zaakola, gw'ate abapotosappuli nga baasoma, baata abakristaayo amaviivi baagumya, nga bba abasiraamu ku misaalo bavunnamye, so nga n'abeebyoto akasaana baakuma. Otabaala ng'odde essanyu n'eryebuga, gusinze ffe we bisobyesobye, eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira zaffe emyoyo bwe gyakula.